Mukabi balwana bubwe ina ine myako baweze zana oba I think ebintu byonna byalu biyandi baddalwandi abavuka bibalwandi ku myaka je byonna birina amaka amalungi omukyalo omulungi abaana abalungi omulimu omulungi kapasito okutambula ensi yonna gy'abayagadde ensimbi ezimusobozesa okulya kyonna ky'abayagadde byonna birina. Ndowooza we tunayingirira mu 2025 nga bonna abali ku mission ey'okuvuma Bobi Wine buli lunaku kyaddaaki nga bazze ku side ye. Twatandise n'akatambi ka Calvin Kayanja twamulabye bye yayogedde ate buli omu ne yeewuunya mukulu bwe yavuddeeyo n'agamba nti ebya ddala batusindika ovuma Bobi Wine. Naye kituufu kiri nti lwaki bo tebavaayo ne bamuvuma oba ne bamukwata ate nga balina institutions nnamba lwaki ffe bye basindikayo. Naye n'atugamba nti yataddemu ku kubigere ayinza obutaddamu kulumba Bobi Wine. Ate essaawa zino gwe tulaba ye Simon Muyanga Lutaay eyalina obusungu obuyitirivu ku Bobi Wine. Naye essaawa zino ebigambo bye naye byakyuse kankulekere ate ebigambo bye nawe osigale nga obyewulirirako wano ku PROJOURN Media. Ndibadde alwanda abavuka bibalwanda ku myaka gye byonna birina amaka amalungi omukyalo omulungi abaana abalungi omulimu omulungi kapasito okutambula ensi yonna gy'abayagadde ensimbi ezimusobozesa okulya kyonna ky'abayagadde byonna birina naye yeerekereza ebibye byalina comfort zone gye yandibaddemu n'ajayogerera abo abatabirina ate n'olaba ng'abo abatabirina baayogerera basiiba bamuvuma bamukuba mu bukatuuni bamukola mu bukiriipu nga nti kale eyakoze kakatuuni kano ne bukiriipu buno n'okujya ebifaananyi ebyedda okwagala okwonoona Bobi Wine kale waakisinga amagezi ago n'obudde obwabukozesezza okwejja mu mbeera embi atuuke Bobi Wine waali. Nange Simon Muyanga yogera naawe ndowooza bwebaayo ebintu byensinga Bobi Wine biri bibiri byokka byesobola okwogerako bibiri byokka ekisooka musinga emyaka undisputed I am older than His Excellency Robert Kyagulanyi musinga emyaka ekyokubiri sofa wendi musingako ebitabo nsomye byenna akasomako ebyange bingiko ku ye bye yaakasoma naye era tali mu myaka gyange kitegeeza ayinza okutuuka mu myaka gyange nga naye byensomye abisomye ebisigaddewo byonna nzikiriza emisana n'ekiro nti Robert Kyagulanyi ansingira wala ebintu bingi.